tuula tusome egguse. Tuli katabo amaggwa n'emitego mu buvubuka kawandiikibwa Ruth N. Kabogoza. Tutuuse ku ssuula egamba nti Cissy afuna ekyekango. Nze muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata ssente empya n'enkadde. Era essuula eno tugisimbudde tuti. Omuganda agamba nti ekyekango tekimanya muzira, embwa bw'ogikuba omukala edduka. Ate n'ekijja omanyi kinyaga bitono, ekiddukano tekinyaga byenda. Naye ekyatuuka ku Cissy kyamusuula wala emmeeme. Lumu Cissy ng'agenda ku ssomero nga bulijjo. Olwalaba munne nti abadde n'agenda bawayeemu. Anti omukwano gwabwe gwali gufuuse kumpi luganda. Nawe omanyi akubuuza gw'oyita naye akusoma mpisa. Kyokka yeekanga era yaterebuka wamu n'okulebera agattako n'okusamaalirira ng'alaba kabiitewe nkaleya ntyawe nfiira bulago mu kifo ky'okumwaniriza nga bulijjo ali mu maziga amazibu. Yamwanguyira era yamukwatako n'amubuuza kyabadde oba asobola amuyambe, anti yali tamulabangako ng'akaaba. Nti abadde yasikondoka n'afeesa ate n'anyiza, n'alyoka atandika okujjonkera nga bw'ananaagira nti Cissy munnange nafufudde dda, yenze nadda wa nnyabo. Ko Cissy nti mukwano kiki? Mazima kati nange ngenda kufuuka sekendi handi. Bw'atyo ntabadde bwe yaddamu Cissy. Yamugamba nti nina omwana munda. Manya ekiwuka ekiramu mu lubuto kye ntegeeza. Kyeyava addamu nga yenna agumye. Namugamba nti sha, naye siyinza. Sisobola kufiirwa bulamu bwa ssomero mbukuba lubuto mbwe mbuto sha mbuto ziteeze zitaliiko mutwe n'amagulu. Bw'ati ate bwe yaddamu mu ngeri y'okwegumya. Cissy yeewuunya era yali ayimiridde kye yakola n'atuula amunnyonnyole bulungi kye yali ategeeza. Olwo nno ntabadde n'aluva ku ntono n'agamba Cissy nti luli saakugamba nti sirabye? Mazima ne ku luno bwe guli. Kati ennaku zaayita dda, gano amabeere bwenganyiga galeeta amazzi amazibu, ate na luno olubuto lwereeza okufaako obufi. So n'obuyoka bunyiize, kati ennyama empunyira olusu, ate bwe sirya ku capati mba nga ataasulewo. Kale maama, era ggwe gaana mbunedda. Kati Cissy nkole ki? Nze kyensazeewo kyakulukolako ng'obudde bukyali. Cissy kwe kugamba munne nti nnyabo, olubuto oba ddala okakasa nkusaasidde, kyokka nange ndabye. Naye maama onoolukolako otya munnange? Onoosobola? Nga nze ndaba bizibu byokka. Nze mbadde ngamba nti nga bwe kyazze anti tekizzikayo. Naye munnange nze nkyakwagala ku nsi. Yamugamba nti gume ozaale omwana wo kasita omanyi nannyini lubuto, yemma gw'osoose. Byali bigambo bya Cissy bye yagamba ntabadde. Ntabadde yamuddamu nti munnange byansobedde dda mu kibira ate neeka, anti ne nannyini lwo simumanyi. Mazima ate singa mbadde mmukakasa nandipapye. Ko Cissy nti vaawo naawe, nze nakugamba nti mu mwezi okozesanga omu yekka. Bw'omala okulaba enjuba n'okozesa omulala, ate oli nga bw'omulimbalimba. Naye gwe bye nakubuulira byafa bwereere. Ko ntabadde nti olimba naawe Cissy, ekyo kikola olina babiri bokka, naye nga sibasingawo. Kale nze nga bombadde omumanyi, mbadde n'owa Vespa ndowooza omumanyi bulungi, nengattako owa Wogani.
nga bw'abala engalo. Sempala ne kali kaddiiki kalembulira ng'olwo mbagamba ntya? Ndeka munnange, ndeka nze gw'olaba ebintu byansobedde dda. Tuula tusome mwoli era nga tukyagenda mu maaso n'akatabo kano Amaggwa n'Emitego mu buvubuka. Essuula egamba nti Sisa afuna ekyekango gye tulimu. Bizibu bigudde wa Ntabadde, naye gwe omuwala awuliriza essaawa zino eweeteeke mu kiti kya Ntabadde. Waliwo ababi n'okusinga Ntabadde nno, ate waliwo abamwenkana, waliwo n'abalungi abatatuuka ku eryo ssa, weekuume. Kwe kyatuukako ko tukusaasiddeko, naye atakituukangako weekuume kireme okutuukako, naddala mu biseera ebyo nga tonneetuuka. Ntabadde ali lubuto, tamanyi taata wali omutuufu, kubanga abadde n'abasajja 4. Bigenda kuggwa bitya? Tuli mu katabo gwe tulokkalire tusome. Ko Sise nga bw'aseka nti kyokka kale Ntabadde mazima watabaala. Ko Ntabadde nti kale ggwe naawe olitabaala. Yamugamba nti kubulire Ntabadde, genda ng'ogamba kinnoomu ku abo bonna b'olowooza. Gw'olowooza bonna banaagaana? Ye nnyabo 10 liyinza okukyawa omu? Kati anakkiriza ng'olidde ng'olusiba kw'oyo. Bw'olizaala omwana olwo gwalifaanana, olwo ggwe ng'okakasa nti y'oyo. Naye tonyega okutuusa lw'oliraba nti kye kiseera ekituufu. Naye munnange ebyo by'okulukolako nga si biriiko. Kati abaana bafa munnange, okufaako obufi nga kivudde ku kuggyamu mbuto. Nze munnange mbigaanye, nkyayagala okukutunulako. Anti munnange gwe wanzibula amaaso, nali ŋŋenda kukolera ku gali ag'olina abatanzi, mbu bonna mbeekweke, era maama mbeekweke, tulivaayo ddi? Byali bigambo bya Sisa ebyo. Ntabadde yasalawo okukozesa amagezi ga munne ge yamuwa, era yabukeereza nkokola ebyokusoma ng'abissa ku bbali. Yavanga ewaabwe nga bulijjo, naye ng'agenda kuleebuukana na kunoonya basajja be. Yasookera wa Ddiika, anti gwe yali asinga okwagala. Yamusanga bulungi mu woofiisi kuba gye baateranga okusisinkana. Naye ebyembi Ddiika yali akimanyi bulungi nti Ntabadde muganzi wa Sempala, kyokka ng'afuba nnyo okulaba nti akyawa Sempala asigale ku ye. Naye Ntabadde nga yeegaana mbu si muganzi wa Sempala. Kati Ddiika olwalaba Ntabadde munnange ng'amukedde, n'asanyuka ng'alowooza nti mpozi azze bakyakaleko okutuusa eggulo. Olwamulaba n'amwaniriza era n'amubuuza oba waliwo omutawaana gwonna. Ko Ntabadde nti tewali. Kale Ddiika n'asooka atumya akacupa ka sooda era n'amubuuza ky'ayagala okuliirako. Ko Ntabadde nti capati. Nti era kuba ennaku ezo munnange zaali zimuwoomera nnyo. Nga bamaze okutuusa sooda ne capati, Ddiika yamuyita bagende eri mu kasenge akalala basobole okuwayaamu bokka. Eno nno nga bwe bwemiisa kasooda kaabwe, okuzza Ntabadde ebbali munnange kyamusanyusa nnyo kubanga wano nno waliwo abantu abalala we baasookera okutuula. Kale tekyalisobose kwogera bimuluma bulungi.